Eno, you wake up call. Mu program etuli omukeze. Ebyabadde kasubi wabitegedde. Ensonga z'abasubuzi nazirabyeko. Wazitegedde bulungi. Siinza kugamba nti zaategeerekese nnyo wadde mulimu ebyategeerekese. Naye oba olyawo kyalabise nti balina ensonga ez'enjawulo ate nnyingiko. Okuvaayo ne beekalakasa bwe batyo, kitegeeza nti oba osanga olyawo waliwo embeera ebanyigiriza. Abamu babadde bagamba kasasiro, abamu babadde bagamba birala, kwegamba ensonga zaabwe. Ono oyanga bakoona ku bimotoka ebireeta ebyamaguzi. Kati ekituufu kye ki? Ate ng'oyinza okwesanga ensonga zino baazanjulirako ku bakulu nga kye kibawalirizza. Basobola nti omulundi oguba gusoose omuntu ayambuka bwanguyi ate n'aba ng'ayambalira ensonga ng'eno. Kiyinzika okuba ng'oboolyawo bagezezzaako oku baako abantu ndooza bye bategeeza ku nsonga zaabwe naye ndooza nga tebannabakwanukulwa bulungi. Kata omanye supervisor w'obutale mu KCCA wetubatunoonyako omwami Moses Musiimire. Moses Musiimire osanga yanatubuulirako ensonga zino. Hello. Mwami Musiimire Moses. Yes. Je baliko sebo? Kale je baliko. Makale sebo. Ono mumbeja Frida neka second kupale FM. Yes, please. Yeah, program tuli omukeze. Tuina ibuzo bya febi tuno bitwali ya gadola ambululi bana Uganda. Kubutale. Waliwo okwekalakasa okwalabiddwako mu kitundu kye Kasubi. Ensonga eno ye Kasubi ojogera kochi. Okwekalakasa. Yes, sebo. Bali n'ensonga satu. Bebagamba ngu waliwe kubo ulivi nyo moto katibi ingila yu mkatale yowade nsonga muate wewa pakinga kubali mbo enforcement wewa kuata ya KCCA yowade nsonga nkuru neshirara nchikati wale wana wakolela kumakubo abakolera ku makubo bakyaliwo ate bo tubatunda. Okay. Zezo nsonga zabadde bakyo babadde beekalakasa. Kati mwenga KCCA ensonga eno mwagikutte mutya? Ekkubo eryo ekkubo ligenda kolebwa. Tugenda kulikola nga tukola stretch eyo kuva Kasubi okutuuka wali Namungoona kutawali Namungoona. Zirimu kola wena wakole eri okubo neri wajia kulikola eri okubo eri ya kula waliita kula road likolewa Rubaga KCCA Rubaga division eva jenge eri kola eri wa mumaramu na hivu lenkuba wetonya ayanga vikenda kati nsonge eri wa atesi baso wala kuteka mutama kakubanga ligenda kolewa na lidi jenku gambi. Okay. But temporary solution ni and Rubaga division ni tauni kila kwe Rubaga division angamye agenda kuteka ile motoka baterezewa awazi baterezewa watekeko wakolewo. Okay. Kiriche enforcement wakwata tuga enforcement wajira wale kila wakwata wasuza wati kulela kukuro okutusa wadi ekubo nga tuliko kino ekyokuleka mu ekyokuba wamu omweganya abakolera ku kubo kiri ku butale nga bwesegana te toba mu kiwadde Kasubi yokka ekyokiweyi kiri mu butale wenna kubo omanyi kati okukolera ku kubo bakolerawo irigale naye laba omanyi abantu baffe obagubawo leero ekyo basangawo n'obagubawo leero ekyo n'obasangawo kati yendere eriwo abasuubuzi baffe obamanyi baagala kukolera mu kubo naye enforcement yaffe bajjawo yabagubawo era ne baddawo bweti mubagoba muyinayo mubawaddeyo mbategekedde nti tubagobye wano mugende wano
Senyabu. Muba goba honga mwina mbategeke do kuda, obane damba gabu gami muveo. Ati baina kufamu, abalarabali ni midara mbutale. Mbawa wali kasubi, abasinga wali ni midara mbutale. Na hiyo zetu wagala kule na mbutale. Wagala kule na mwe. Luanchi tibagala kule na mbutale. Tibagala kule na mbutale. Wagala ambu wawewewe. Bakatoma we. Bavera we. We watunda mangu mangu. Okay. Mkulu msimile, wali wabasubu za wagamba? Nti bawe bobo ya olukusa bakolereko na inga baino budde wibako mako kubudde ogwo kumachia neda abantu bali nakolera mu makubo kampeni jetulimu ya smart city tekiriza abantu kolera mu makubo. Okay, ona bali nakuingira mu butale. Okay, oyogedde kucha smart city kasasiro mumu kutemutia mu bitundu binadala ikasubi eriki kasasiro mumu kutemutia mu butalo obonadala ake kasubi kasasiro na yeye ukichali na mumu zibo mu kasasiro nti tumusomba na yeye ukichali na mumu zibo kubanga. Yes, sir. Drugs are there. Is someone of Mumarao? That's the case of the motor. I want to be so. Yeah, but I will no, we know. I know. Sanze was a first room. I think Sanze was motor away. She reached me. Java. Tulaba kwa kasasira kunganizibwa ku nguudo ku butalo obwo n'ateebwa ku nguudo obwo lyawo. Bezaako. Ono ye ani amuvunaanyizibwako? Kasasira atekebwa emabbali g'enguudo tulabyeko ku nguudo ez'enjawulo nga kasasira ajjudde. Okumpi n'obutalo obwo. Hello? Sebo? Tulabyeko kasasiro ali emabbali g'enguudo ne ku butalo obwo ani avunaanyizibwako no kasasiro? Tetusubira nti no endwadde ziyinza okubalukawo mutesetese mutyo okubeera nga muziyiza endwadde ezo singa. Okay. Obiwulidde ka second. Ensonga za kasasiro zo zirabika zikyalandira ddala. Obulidde bagizaako oboolyawo enteekateeka okugiteekawo. Naye katusaba omulimu oboolyawo banaabalwanyi n'ebifo bifunike. We bamuteeka. You wake up call mu program etuli omukeze.